mazima twolekedde Kawolongo jjo tuzzeeyo bannange ndowooza mulaba enguudo mutesokola abantu balageko enguudo ze tuyitamu bwe mbagamba nti no embeera si nnungi mu Uganda n'embeera gye tukoleramu si nnungi katusabe emmotoka yaffe mutufunire nno bannange ne ku mmotoka empya mujabaleko abosi temuwulira muli awo muli Kawolongo jjo muli abeewa Kawolongo jjo temwogera embeera yeeyo gye tuyitamu ndowooza mulabye twolekedde Kawolongo jjo oluvannyuma lw'ebbanga chairman yankubidde essimu n'angamba nti olunaku olwaleero ekyalo kye kijje baba bategese meeting tugenda kuba nga tutuula mu meeting tulabe simanyi kye kigenda okuvaayo nayejjukira nti no mwabalabize bala ba show eno muzze mulaba nga abaana twakoma nga abaana maama bataddeko akakwakulizo nti balina okukola ki balina osooka okwetondera mu lujjudde ekyalo kyonna okujja so batukubidde ne batugamba nti meeting ya lwaleero so tugezezaako okulaba nga twolekera e Kawolongo jjo nga bw'olaba bw'otyemu tugezaako mpolampola okulaba nange ekyalo okulaba Uganda muwoza mbu simanyi teri ttaka abantu mulemedde mu bibuga muvuga booda bannange n'ettaka gyeriri eriri no liri bane bigamba simanyi teritundibwa naye bw'oba n'essente z'ogula abantu ab'e Dubai mugule ettaka abantu abali Omani abantu abali Kuwait abantu abali Abu Dhabi abantu abali America mubanange mujje tulabe nga tuzimba ensi yaffe otherwise tava ku program ya Fezura mazima nkyali Umar Kakande tukyalina Mutesokola Derek nabagamba tubeera ne simu nene Mutesokola twagala okuwura ku ddoboozi lyo abakazi obakuba abakazi ate kati mukama wayo Umar ate osobola okuba omukazi nga takulabangako ndowooza muwulidde waliwo omukyala bamuyita Mary Goretti oyo simanyi agamba alinako crush nenze tosobola kuba na crush n'omuntu gwotawulirangako omuntu gwotakolaki omuntu gwotalabangako naye nga twolekedde leero gwe gusoose okuwira ku ddoboozi lyange twolekedde Kawolongo jjo ku kamera era nga bulijjo ok Mutesokola Derek ku kamera nga bulijjo bwe tutyo bwetwolekedde Kawolongo jjo okulabanganaye wala ensonga bannange eno programu etuzunza etutambuza okulaba nga tuttaanya nga tumala Uganda yonna okulaba nga ensonga z'abantu tezikwasaganya so tova ku programu yaffe katunyumira olugendo tugenda kuddamu tulabagane ngendeko nga tunatera okutuuka la nsonga saagala abalira data wammwe etuyise yonna mulabyeyo nejja mu gwe tuyise so olugendo lukyali luwanvu njagadde just balagako nti no tuli kukolaki tugenda Kawolongo jjo so tova ku programu zura mazima katukomewo nga tunatera okutuuka. Mzura mazimira kati tuyingidde tuli mu kwa mzee salamu alaikum jebale mzee senior driver bado kati bwetutyo tuyingidde mzee mubawulira abakyalo batuddedda so batuddedda mu meeting tutuuse bannaye simanyi nakumanya mutusabire bugene nkuba ebadde bitetaaga mutataaganyiza ebisooto bingi naye mutesikwa tupakingewo wali mwana mutuka itagenda kubeera tupakingewo doze soko demuka ara katono kwa olukiiko olw'enzobeera wali ndeteeka wali ndowooza maligi soko era oyongeremuka ara tutataganya tutetekanya tutetekanya okulaba nga tufuna etupakinga tulabe nga ebintu tubikola bulungi mu mbeera yonna eya bulijjo nga bulina okubeera okay program zuula amazima
tutuse tugenda okolera olukiiko kawolongojjo amaka gano mugajjukira bulungi nnyo ge maka ga mama mukulu abatabani ge baali batwala era we tuzze okulaba ndoozi olukiiko olugenda okubeera olwasoma be batwaniriza ebatutereze so tusaba nze naawe tufunemu ekyokuyiga tulabe bulungi ate programu kigendere bulungi tusaba buli kimu kyonna ekiri mu lukiiko muno mukama katonda atukulembere nkyaluma kakande kyale mutesekola derika nejjukira nti no online media nongera okujjukiza online media channel ya Muteso Kola Derrick online media temujira biragenda ku byo nabyo nabwo yagala okumanya Muteso Kola Derrick yani obuyo bufuzi bya bichi channel online media kati lwalero mugenda ku online media mujja kulaba buli kimu kyonna kya mwetaaga ebyo bufuzi ebigena maso life updates bina ku online media olwalero tova ku program yafe so channel yafe zula mazima ku zula mazima express katukuna Sina wanani watu wapekaba lionga bengo mbombele na nani abwe Chomori la Chomori la Wewe mwenye kukanyo mwenye Uti kwa taka mwenye Uza shikwa taka mwenye tekari ya chitange ya pera kumachana agura Ewe stevige na kuunga saa Kumanye watu wapekaba lionga mbombo kwera na Bale ya mwenye Mwesenda aga No waya gane ya mtuwali Kwa mwuri aga siya una au Kwa mwenye amamu Zula amazima wano ku channel ya Fair Zula amazima express wetu atatu batu yingiddeo na tera ngabwe nzize mbalago olugendo kwa ntuli kuchalera kawolongojjo kawolongojjo abanji nyo mwala belinye lyo ne muli sanyo kiranya bamu mwali te muli ulilanga ko ne nzije kilo duro ba mu luyimba lwa basuddo bali yali yani ngayo ayogera ku chalo kawolongojjo so era no lwalero tuli kawolongojjo tutudde meeting jukira wetu akomekereza nga mama asabye meeting okulaba nga abaana bano gye betondera so kya mukisa mulungi chairman defense secretary bonna bonna n'abataka abamu abasobodde okubeerawo olwaleero ku kyalo webali nnyo okulaba nga tuttaanya ensonga zino so mbeera wumaluka kande the unvogable guy the guy that you mama wondi about okulaba nga tuttaanya ensonga zino ngera tubeera ne Muteso Kola Derrick naye kwali nnyo ku kamera ate mmwe abataalaba program eno before I go there ngenda sooka ntumireko abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali abantu abali Sweden abantu abali mu America abantu abali mu Bungereza mwenda je mutulabira bananga abantu muri banji nyo sisobola bamalayo otherwise abatamanyi nsonga zino je zatandikira I'll flash you back ngenda basta ke mabega ko mbala ge ko bichi ebyaluo abana bano beyisa bati abavuma bati mama babwe batu kwatira bati jambia before nga tetunatuka ono so let's go in our flashback then oluvanyuma tukomeo Mama, Sawa zino muta gedenti njinya mwe Mwane gana Sijinya mwe Sazala Tisa vodu sanyo Mwane taka chiko naba tuwa baliwo Matepeko mkono tuwa de mama Wabobe wagendo kunga vila koka tuleba nanyi Sina chapa Anjwa sina mwujiza ina kutambla anjwa wano mveo Mama gana makaka go Mama Kumaumu makango Nzwa badina uvunanyi wano Nzimbonye mwenye jimara. Hey, chiyangu nyo. Mwita chairman, mumugambi. Ndi mwete ftefo kuda. Nga mkungani zeti alo chairman ni mwleta. Ni mwete ona gana ya ulira na abe chitundu. Kubanze nina sawa swalo. Nafuke joku kunyumia ako kuchalo. Nafuko umulogo. Nila naloga chitamwe. Chitamwe nina muta. Having said that, is a flashback kati mdoza mutege the program jia vava na jivei sabi chivi. So nulu alero kati mama nga mwude ya sava uluchiko lutulo lwechalo ukuraba nga watobo lukusonyi wabwa nano wadibali basabye uchisonyi wachabo. So nulu alero tuli wano I think
ndabola abantu banoza sibamanyi bakuchaloka kaulongojo so bagenda kubanga tubawo mukisa buli omu yeyanjule okutandikira ddala ku chairman okutandika kudala kuba nabona buli omu nebitibwa byabwe buli omu agenda kweyanjula nga bwe kiri then oluvannyuma tutanya olukiiko lukyalunasalawo nze simanyi abantu be kaulongojo ndoza nga tebana batula ndoza beegeezaamu naye katulabe kyebanasalawo tugenda okugenda nakyo. For us, we are here to present the program. Ebisigadde amateeka agafuga ekyalo chairman n'abantu be bagamanyi so be bagenda okugakwasaganya nze kyebasalawo kyetugenda nakyo. For us, we are here okubatuusaako kiki ekiba kigenze mu maaso. So amateeka, ebiragiro, ebyokusalawo byonna byonna byawe nga abatuuze be Kaulongojo abatono tumugeze. Munabona tebawedde simanyi lwaki abatuuze temukyayagala kujja mu nkiiko. Ssaabasajja Kabaka abagamba mugende mu nkiiko z'ebyalo badanga mugende mu nkiiko. Simanyi lwaki abantu tebakyayagala kugenda mu nkiiko z'ebyalo. Otherwise nakyo chairman ndowooza ajja kuba kitunyonyola. So program zula amazima I think tebikanga nato deda. So akazindalo ngenda kawa chairman. Je vais vous montrer comment vous avez fait. Abateisa bulungi mu bakadde baabwe n'olwekyo maama yasaba olukiiko luno olwa leero abatuuze tusalirewamu amagezi ku baana bakiwagi kiki ekibasaanidde okukolebwa mu maaso g'abataka lw'olukiiko luno olutuleese wano olwaleero. Amina. I think chairman yayogedde bulungi era bangi tezensonga lwaki tuli wano. So bangambye oli ye secretary. Nesakuta ndo za buli mtu ajja kwe yanjwa banange tumanye buli mtu aliwa no mukitibwa ki tuleme kubera wano nga ate bantu bagamba no mpe yaze ka olongoje tetu mumanye muze yo seka. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam tunga amanya Ahmad Chimbugwe secretary wa kitundu kye kisana ka olongojo nga ensonga eziwa zileteddwa mu kiko nze mvulani wako kuandika nga program bwe betambudde then vanyima singa abawe kyeto nipa ino kuchekinga okulaba kyekigenda mu maaso. Amina. Ndoza batuze tutandikire wali. Tutandike tudde ku ono muzeyi nawe nawe ndaba tudde ku nteko. Amanya sima kula Jeje William. Ze defense boye Kaulongojo sana Mbeerawo. Olwa mukama wange waba ogonjola baki wajibano. Oba defense tebukuyisiza bulungi ndabe mbale zijiji. Oba defense bukuyisiza. Nafe ndimanya tuzoganya. Nibyo n'abana abato. Okay. Tujja tandikira wali bano bavubuka bo bamwabalaba bashwaji so I think ngeri gye bali ntino wana sijja bakiriza kwe yangira naye tutandikira eri mukama wangu erinnya then nga tugenda maso. Amanya yenze mutumi Sharif omutuuze ku sana Kaulongojo. Okay. Addako nze kiyaga Abdushaman omutuuze ku sana Kaulongojo. Muzeyi. Manya gange nze Musa Makumbi Kezaala kata wange Haji Jamil Kanya. Amanya agange zaanipa Kivumbi nga ndi mutuuze ew'omwami omugenzi Sheikh Zubairi Kivumbi e Kaulongojo. Abo maama tubamanyi abo babiri tubamanyi bananyini nsonga. Amanya Afisa Kiyengo Kaulongojo kisaana munnamawulire. Amanya Natale Silivia nga ndi mutuuze kisaana Kaulongojo. Amanya Najinda Adijanga ni mkuuze kutana Kaulongojo. Nyamaji Hajala. Alange nse mulukiiko luno kuwuliriza ensonga z'abaana bano. Abatategeeragana na bakadde baabwe. Okay. Bwe bulumba program banange nabagamba nno soka lwaki tuleeta programu zino kwe kulaba nti nno nze naawe tufunemu eky'okuyiga. Nze naawe tumanye nti nno bwetutya bwe tulina okweyisa eri bazadde baffe kabebe nga webali ku nsi kabe nga bavudde mu dunia muno. Nagamba nti nno teri kintu kya mugaso nnyo nga dduwa ze tusigala nga tusabira bazadde baffe nga babanga bazaayo oba dduwa gy'osigala ngaosabidde muno naye nkuba oba olese omwana ku nsi naddala ng'oli musiraamu oba mu ddiini yonna yonna saagala kusasula amaduni naye ng'omwana yeeyisa bubi ku nsi nga tasobola nakukera ku maca nakusomera ku dduwa kiba ki ku kibi nnyo. So ebimu ku bintu
bwebitire tuletaba nange tulaba ne tulaba ebifa mu byalo ne kwacho kakati ndoza olukiiko officially fena fena tuulidde kigena maso so I'm going to hand over ngenda kwasa chairman ya manyibwa agenda okubaganya olukiiko lwe fomia mu here to present nga bwembagambye no batu usako ekiba kigenze mu maso so I think chairman ajja kuwa bali aba bananyi ni nsonga simanyi chairman bwe tugenda tambuza olukiiko mukama wange Matuze kusanyisa okubalaba nsonga eri mu ddiiro simpya abasinga obungi mumanyi lwaki tuli wano era twasalawo okubeera wano olwaleero ensonga eno nga si yakusagibwawo kyamaani ng'omuntu kubanga naye ayinza okubeera bayasi oludde olulala naye twayagala tubeere ng'ekyalo tugonjoola tutya ensonga z'amaka gano n'abaana buli muntu amanyi obuvunaanyizibwa bw'omwana ku mukadde era Katonda yayogera ki ku mwana ne mukadde we omwana tokkirizibwa bukkirizibwa kugamba taata wo oba maama wo kagambo katono nnyo abawalabu bakayita ufi katono nnyo kugandi maama wo singa akuyita gundi noga maama naye Katonda agamba nti olutalo lubeera wakati wo naye kaakati olutalo luli wakati w'abaana ne bakadde baabwe tetuyinza kukkiriza baana mu kyalo kufuuka bakibwaji ku bakadde baabwe nga batuuze mukyaliwo abatuuze mugamba mutya ku nsonga zino mwazituula mudda muzimanyi maama mugamba ki olwaleero kitugenda okutuukako ku nsonga zino nga tuli bumu buli muntu njagala omukono njagala okuteesa ate njagala tukubira ensonga zino bulungi tusobole okuba nga tuzimaliriza mu budde obufunda ate tugenda tukola ebirala I think chairman nga bw'ayogedde awe tugenda otandikira mu bufunze nnyo tutandike ndoza tugenda kusanika ne secretary osobola okubeera biased bw'ongeri gy'owandika tugenda tandika ensonga fena tuzimanyi si mpya katusooke tuwulire ndoza yamulugunya ye maama maama ki obadde oteesa otya nasaba abaana bano basaba okwetonda neŋŋaana olw'ensonga nga njagala abantu babeerewo beetonde nga waliwo abantu ndyoke nkakase ebigambo byabwe ebyabava mu kamwa kaabwe kyangu nnyo muyite chairman mumugambe ndi mweteefuteefu okudda nga mukuŋŋaanyiza ekyalo chairman ne mumuleeta ne mwetonda nga naye awulira n'ab'ekitundu kubanza omutima gwange tegwali mumativu nti mbasonyiwe kati bwe beetonda olwaleero bwoba ojja kuba mu mativu nti basonyiwe kuba akakiiko kaba katudde balibeera abajulizi bange nga bazzeemu okuntulugunya maama wenga gwazaala abaana gwe wadde wonawe baali bakutuutuza naye gwe nannyini kuzaala bano baana ekitegeeza omusango omunene ogukuzibwa abaana okubanga bakuzibwa bubi nkufunako naawe oteesa ki ngeetonde ngeetonde kubanga wadde nze nzaala naye ate nange bamaze ne bakola bubi ne bampisa bubi ate ngeetonde eri maama fenna tujja kukkiriza tubasonyiwe abaana baba beetonze obulungi kanzireko ku bano baabacuwaji mujye baleko basabe abasekretari agambye mwogereko nnyo abawulire sebo osobola okwenenya ebintu bye wakola nze nja kwenenya era nneetonda nsookera ddala okwetonda maaso g'abakulembeze abaliwo maaso g'abazadde baffe twakola ensobi y'amaanyi ekyamazima bamaama baffe tetwabayisa bulungi naye nze nsaba neetonda ku lwange simanyi oba muto wange yakikkiriza okwetonda naye nze neetonda ku lwange mu maaso g'abantu bano abali wano era nsaba nsonyiwe twagala okulaba ebikolwa ebyokwetonda nga bwetondya ddala kungulu ne munda fukamira wali mu maaso ga maama nga totula nnamuseemu bw'otyo weetonde okozesa ebigambo ebyokwetonda nga byetondirwa ddala bwe biba tebisaanidde tujja kuwererekezaako ekibonerezo ekirala ekisaanidde
Dobozi. Mamamu. Enangi mugeza kwa nyo kuogela. Mkoza vigambo vya muogela sekretari ya bimbu wandi. Katumula la wasabe Dobozi. Neto onda. Yemuzi. Mwa wasabia. Kama za mamamu watu wakusabu. Mwe weto onda. Kwa weto onda ya mgrupu. Mwe weto onda. Anti kwa nawa mama wa. Anti gani nabasovia. Gani nabasovia. Neto onda. Kwa lulimi onutu. Nabasovia. Nisaba kuhusa nyua. Na wai sabubi, gwenye kugwa wa mungu. Nga mide mtuo wanga. Nitonde mkwa muganda. Era mama. Wagambo kugatu. Gwenye na biwa saba na birisi. Era nabigula nendi. Mbizao. Mbizi na ina tuunda. Nazigula nendi zawe wakawezi. Nisaba kuhusa nyua. Mwansa nyua sedidira. Baidhe nga tetuna wa kunda kubana abantu. Njagala nyo kuli nebilo uzo ya abatuzi. Abatuzi. Mwemu bade mugambaki. Njagala tani kila kumuambi. Uwe mwona abada inachanga. Uwama uli. Mera nziza nyesero. Ama nyatu satiliango mnama uze. Kaolo ongoje tisana. Aba anabano. Mwotandi kwa. Baine guru. Ngadene. Neba barasazewo. Akachiko kaje na abeche alubatu ule. Nsabira wamu nabo baba soniwe. Bawewe chibone rezo, te baba soni hirao. Baba wewe chibone rezo, te bali kudami. Okay. Katu urezi uruzo, bwa tutu kaku chibone rezo. Yerana chotu jia kumanya chibone rezo vichikachi. Kozi ze chale, amateka aga mua no sigamanyi. Ebone rezo vya mua sibimanyi. Ochegera. Gulu, tualike gulu nga bawe ebone rezo ate virala nyu. So buli kyalo kiina ki ekibonerezo kya bwogendeka bwokya bakumanjaga. So kati bakugamba togenda kunywa njaga okumala omwezi mulamba. So kati buli kyalo kiina ki so kati ebibonerezo kya byawano mwe mubimanyi. So kanzireko eriyo bakama bangi bali mubadde muteesa kyo badde abantu balabanga mu muina kye mwagala okwogera. Amanya mtemishali tuze. Aba na abo mbamanyi. Ero kuze na abo chile. Ero kuze na abo. Na ye, embera ya abo sinu unji burunji. Bando abo wala wababa vili abo. Ebintu vya abo, mama mawa wabaliba haka wanga maziga buchimba chitite. Bulichimunga wangaru kiyogari wabimanyo era. Niheba mwoneleze we, nga abana. Tuwaboneleze kiyama ni wali, defense wali. Seku itale nafe nga abo tuzi. Babonereze we. Nsubira bayi nzo butaddamu kola. Okweyisa bubi. Ate betonde nga abetonde abazadde baabwe si kudda wali kujagalala. Nafukamire bulungi yetonde okuba okutonyeza zigali tonyezi. Yetondera maama. Amanyi asema kula jeje William. Kigenti wa Kaolongojo kitana. Abaana ekibonerezo bandi kifunye. Naye tebannaba kulaga ddala kituufu abo akkiriza bukakasiza ku kinti akkiriza okwetondera bazadde bo olw'okuba kakiiko we kali nalwe baali bakola ensobya tebaasooka kujja mu kakiiko naba banaayita ebbali ne baddamu ne babafuŋŋana eneetonda yo ssebo tennaba kutekunoganya ekyabulamu ebulamu kuba buli bwe tuva wano buli omu agenda wuwe tetumanyi tujja kuddawo nza yona kyogamba amanya gange nze ezaala ensonga y'abaana abo ebikolebwa eba be bazze bakola tufu bakola ensobi okutigomya abakadde era nga mu mateeka kikkirizibwa omwana bw'aba nga asobezza omukadde alina omugundula ne bwe kiba nga kituuse we kituuse nti abaana bakola ki nange ndi mwana bwemba nga nzizizza omusango nkangavulwa naye mu kukangavula kw'abaana abo muyinza okugamba nti babawe ekibonerezo so ekibonerezo semugenda obbawa era siunga bajja kusigala bakikola ate tebajja kukoma ku ekyo bayinza okusalawo ne bagamba defense yatuwadde ekibonerezo nokisekuleta nekiyamaani
kulinde chairman bana aitira wadi kumkube jini kumkube jini ma ha defense agent atula mukati wali ne mwomanyi kugenda okukola nti gwe kubo omuggo gw'ekinyarwanda guba omuggo gumu mwenaffe tugendogera nti abaamukubye omuggo ngaana bakuuta so we baba beetonda beetondera eddala okuva ku kagereka nasi bakozesa n'akakalu n'akakalu nga weekali singa wabaawo isidensi yonna ejja ku muntu yenna ali mu kakiiko kimanyika nti omwana oyo yakoze eki yakikoze So, so, you get the guru, you get the moon, we've been to Watagana with two and wave. It's into a show, we know Kuanga phenomenal one, but to see what a boy moon song gave. Okay, the gamble young. Jagger, I know what I'm saying, you have a mam. Mother, mam, Abatuzala, Mother Nakaza de Wanda. It takes until no moon of one is of the name. Mwenga na vechalo, kure izinga abana vechalo, chino baguwa mzala, obasibuwa mzala. Nenga mamo, inovuvuna nizibwa. Kure wangu mwana vechalo, chino akule na chie, akule na chie, akule na mpisa. Chicha usomu lukogila mamo. Zenandi sabye, abana baga. Azuname ya kubama zi, yetondele wakadebe. Kubanga bagamba. Yakubo uwa kuba umbe ngalo. Mwana bwanaba yetonze bulungi. Nsuubira nti omuzadde ayinza okumusonyiwa. Nze bwe mbadde nteesa. Naye mwe bagamba temunnaba kulagako mu bwetonde. Bukyanga tuva wano luli. Waliwo empisa endala ze baali bakozeeko okwo. Maama, bukyanga twava wano luli. Nze siddangamu kubalaba. Kikyetaaga kirala. Nzukuti mwenye mwenye chimala yendo mkanda mkari kari kukubaya agadabi na nenze kwa ba nzunze nzunze nchema nzunze mkanda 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 nchari jeni nali ndela baga matemuna ba kweto ndagwe sewa yes biwa ogero biwulira biwuli ya sewa ukizi wa kweto nda mwenye mso kizo kweto na meenga utwazi wa mwenye mbadengi ndiri wa mama nga jimbo kweto Oh, mama wangu. Lwaki suwono? Mama wangu wasobya oba nono wamusobya? Bonna nabasobya naye nasinga kusobya mangu yanza. Nayo ina kumweka. Ndoza mungu lila chairman, ndoza. Elebio chairman vya yogendeko, sino bano bachila vika tebali mkola chi? Mkweta vika chuaji. Mkweta vika fuse vika chuaji. Nekwe toure vigambo vya yogera mulujude lwa kachini. Katumubuze, katumubuze, katumubuze. Kakati yeto onda nye wa mama we ya mzala. Ona atamu zala. Tamuli iko nye. Tata kuyambeko. Ona atafu zalo. Walelo sabaru mwasa. Nanti ya kuzala. Tume chumwebu yako. Toi mlaba uo. Kwa shumulu mwasa. Akuguli nesu vya ntonevi wa mzalide. Atenga zamani ya mama asingi. Samu sovia nyo. Ya mama wata. Kwa shumulu mwasa. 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 Siso wa mwa sovia nyo. Mchala mkulu. Kati mkakitani. Singa vade mto. Singa tatawe ya reka mto. Uchali wade soko mwa samani mwa samani. Ape mwana nga ye mekeke. I don't know what I'm saying. Kubanga
ya mama wo oligo ya singo kusobia ata gamba atyanti ajane yetondero ono wataina ko buzibu bonna bonna umwana uyu yasani adalo kuwewe chiwona chamanyi kubanga talimu wadaka yisa nakam asana chibonerezo kubanga bwana abera ngatawedwa chibonerezo wamma tajja kulekera kutulugunya bakadde mwana uli mwana muvinyo badde ngamba bwenyi abatuuze mwenna abekyalo kino nikiyamani nikitiicho nabalala mwenna nze siina nnyo kibi kye nakola kiri awo mpeza kibonerezo kiri awo nti kiri awo nnyo nze ebintu nga bwe baagala nsolo biba wasiina buzibu ebintu byabwe weebiri naye nze nsigala wa kitange oyakola ki oyandika ebintu byabwe weebiri ono yamanyi yabisa nsina kimu kine niwe yatunda ettaka teyampa yali ansina kyenjagaza kati mungamba okwetonda netonde ku nsonga ki nibe nali nkayanira sibiraba wano wabwe ate musajja kubuza gonjalo wano wamwe wange otya kugwa na yani yasokawo kugwa na yani yasokawo kugwa na yani yasokawo yakuleta yabawo yamuleta yabawo gwe yakuleta wabawo gwe yakuleta wali yaba kaka kibwanga nawo yabawo lachi no tobawo atamurage ne hati zo ono yane kwa sabo gwe banga yamuleta yafa nawo yakuleta yafa yamale kunda go butuze wanene okutula yatamurage yaye wabwe yafa mulesa tino no sibo ino kubera yakuzala Nenda kwa ya kuzara wani wato kwa kisoni wali chikozi che wani wato kwa damu uno yatunde eri wansi yonna teyampa nze bintu byawe bibirina ekya mazima we natundira wali wanse manga nali nonya school fees agenda kuwera kumaliza somo je na marayo ba guys chenjaga tudde munjaga luchiko no lubere mu mikono ja chairman Sagara ata abaine misanga ato luchiko lubere mu mikono ja ngabe balukubiriza ate njagala kumanya fena tukiriziganyiza abantu baino kuwewe kibonerezo bawe kibonerezo kati botuze chenjagala tumanye okuva ku chairman mwa mumanye bibonerezo byemukola ki Ekintu tukimale tu okusinga ono ayogera kino ono ayogera kino tujja kukomekereza nga tuvudde wano enkya. Ennaku zino obudde bwa nkuba bannaye. Ekibonerezo. Chairman ka ehe. Kiweebwa omuntu eyeetonze. Omuntu akkiriza ensobi gye yakola. N'omuntu agamba nti talina ensobi gye yakola ye tagiraba. Tulina bw'omuwaaki? Kibonerezo. N'olwekyo ku ludda olwo kaakati oyo aba asusse embuga yange eno aba asusse ki embuga yange eno bwe kiba kyetaagisa kumwongerayo bw'aba ayagala kunoonya kibanja walala era ajja kunoonya kibanja baki awalala kubanga bw'aba tategedde bakadde be kati anaategeera atya abantu b'ekyalo kubanga n'ekintu kyendowooza naye kati tanaba kwetegeera kyovulaba ng'ayogera bw'ati agaye kinyina singa yali muto yali muwasiza wano mu buwangwa kyakiva ekyo tekiyita mu kamwa era bwe luba nga olukiiko lwange lwe lutudde ekyo kyokka kisooka omuwesaamu embo nga tekuliko na kuweza ebira tunawulya buwulizi luvannyuma sebo chairman ayogedde kansuubira nti no byonero chairman byayogedde tugenda kumutusaamu ekizibu Sigenda kukubwa kiboko nga mwana kukubwa. Olokuba mwagala okunsomera. Okuba kugobebwa kuno. Kuba mungoba mungobe. Naye sigenda kukubwa kiboko nga mwana muto. Nze ndi musajja mukulu nina abaana. Mu lujjudde abantu noona mu nzika kuno munkube kiboko. Shemuleke namu. Waliwo ekintu secretary ky'obadde oyagala okwogera. Mukama wange. Nze okusinziira ku chairman ebigambo byayogera. Fena twakuzibwa nga abaana. Omwana yenna kasita alemerwa oluggya n'alemerwa ne chairman kubanga alonda atwala ekitundu aba alina kunoonyezebwa ki kyamukolera oba ava mu kitundu oba ogenda okumutwala yongereyo amateeka agatusingako nendaba kyekisinga naye era ojja kukwata omuggo omukube asinzire ate akomewe oba defense wa chairman abeere nga amutulugunya mwenga temumanyi n'olwekyo nze nalowoozezza
kimwana yalibadde ata akwata kema biko kwache bigendo mukozise bolwa lero nno sibya mulembe kyamanero si wano anyo anyomebwa ne atebe bigenda kutu abakotu bawuliriza bulunje kigambe kiri wasi wasi yirunde nono ekyo mwana oyo zendoza yange ndi kigaji gatugena maso nchetega sa ngaze kola naka ne mutwala kongere batuzije kema bega bwabati wajua yokutaloba mujara tugenda mwechi ndi kawo Nolwe cho lukiko lwange lusalawo. Nti ekibonerezo oba akyagala oba takyagala tumala kukimuwa agende gy'ayagala ne batabonereza kakati bw'alituuka eyo osanga alidda ng'afunyemu ku magezi. So sikumugamba bugaliti kakati gwe sitaata tambula okole ki? Ogende kubanga ozadde. Yesu yali mwana muto bamukuba emigga emeka. Ono asinga Yesu abukulu oba amaanyi oba ekitiibwa. Osanga byebiretedde chairman okulaba nga ekyalo kinyomebwa simwe mweka abatudde wano wabula ono buli lwaddamu abazze mu kyalo kyonna omutegedde so sirowooza nti no ne muzeeyi gyali emagombe yandiyagadde abaana be babeere mu mbeera nga gye balimu kati era naye abakubeerawo ndooza yandi supportiza ekintu kyekimu so chairman kyayogedde nti ono olw'okunyooma olukiiko n'ebigambo byayogedde asooka akangavulwemu fennafenna tukkiriziganyiza nakyo saagala bannange muwanika emikono saagala muve wano nga mugamba ate simanyi waliwo omusajja yazze wano n'atulugunya abantu kale wemba musazi w'omuntu lugunya Mukirizikanyiza basoke bamboleze. Program zula amazina bannange kyetuge ekiriwo kati tereza kabina ekiriwo kati ndoza simusango gwaffe wabula kyalo nga bwe kisazeewo ekyalo nga bwe kisazeewo ne chairman gano mateka ga chairman buli kyalo kibeerako n'ensala yaakyo so katusooke tumalirize eno ensonga ate tugende mu lukiiko nze sobola kujeemera tugende mu maaso ndoza defense alemereddwa okukola omulimu gwe chairman kagwe mu maaso ketukole mu maaso obanga musazeewo musonyiwo mu musonyiwo kuba muzeeyi I think ezo zonna musazeewo ze zimumala muzeeyi ogenda kwetonda afukamire mu maaso ga maama ye kati chairman yali mutugamba obudde bugenze bannange siwe kiri kibonerezo kiki mugende kati kisigadde kye muli kiki kye muwa abantu bano kibonerezo ekiddako kya bataka abataka mwesali ekibonerezo tutandikira kwoli kiki kye musala umwe kye nzenganze kye ngamba namba bwenti abaana bano balaka babonerezo kandibadde tubasonyiyira wano mu lukiiko tutakitwala walali ogaba tuze kuba ffenna tubamanyi tubasonyiyire wano kigwere wano wala bavudde gye bavudde balaka babonerezo tibakomyewo ku kyalo so tubasonyiwe nga tewali kyebabanaye tuddeoli kyekibonerezo kyokka kye tuba tubawa
Abami abo bali finye ya kabonerezo kwetwabe ya bato bali kubaga yobonye waliwe kibonerezo nakabonerezo Bagende wakili mutamuni ya balime oba bakulo omuddo bonna buli ngo balabide kwa kati menda kutulu kati menda kokoli sabantu babiri eh ya so so kuogera da moyo gere ni wadde yogera chemba de ngamba ya so so kuogera da moyo gere abami banene bali funya ya kaboneleza bali bali wadde ya kaboneleza akasamu samu ngeri je bali basajja bakulu ni omuna akubwaye mboko 5-5 mu maso gabakadde baabwe n'ekyalo kubaye balaze nti bajja kubonera ti bajja kuddamu kukola ebyo bye bakola bakadde baabwe abatuuze ekyanya kisemba ani asemba omuteesa ava waggulu abatuuze abatuuze ani atubagire emikono sikuitale Mama, what did you say? Tigo na ajako tonda yabenda kubudeko oliya ite mabeza wo yakole cha teko kokola cha uliya kumutima go baya de ne wali abagambya nga mbonereza muntu lugunye mono mtu faine songa aine songa secretary nga nyongereza takiri santi anyomi akachifu ya akuise kumukola chi munyanya kwa gamba ya cha ine chintu chekuchi yeta neme nyanga ye yamanyi ki yachali waguru nibo mukola byonna yachali na shako deki nakati oba waguru bogamba ndinu wa mawagali ono kumukole ki obikiko no salewo si kuye wamwe nyam abikoze mulaba chabu zaye ngaje dela da mwana mulezi okaka sanga wemenye mutima gwe liba kadebo necho tugame to singa mama oba mleka muto naye wandi muwasiza Gaga chechiri kumutima gwanti kwecho jogena nacho oba wemenye eri bakadde bobona kuba bonna bakadde toli mwana akula eri bakadde kuba gwo tugambye oli musajja mukulu n'abaana omuna kinkaddala ekibuuzo kityo nze neetonze kuba olukiiko n'abatuuze b'ekyalo mwenna ng'otunudde eri bamaama bo kubanga wasinga okukosa ate ng'otudina bulungi mu kiiko muganda wange kati yenna wamawaggala I'm not going to be able to do it. Abana abato babatudde babalanga bakuba kiboko Mama nsaba kunsonyiwa byonna bye nabakola sijja kuddamu n'abatuuze mwenna nsaba munsonyiwe byonna kubibaddewo n'ekibonezo ekimwagala okumpa sijja kukkaanya nakyo nsaba mama bansonyiwe Yebyange. Go simbya na yankona. Wetonda. Banna ki chairman. Mhm. Kati go so kusala okuli go joli. Anti kibadde ekibadde ri kazi ndatwaje tukatadde ebatuze basalewo. Kubanga yene ne kirala. Bano baga nti basajje bakulu. Kitegeera ki bibakola bakola ki? Babitegeera. Ate na guno omuggo. Nyo gukuba
Niyati no mungu na kwete kugonjo wala ki? Nsonga. Nsonga. Nyeje ndo uza, itikati mwene ndugu nguwa kuandika. Mwishima mkwese saka kalu. Singaba kadiba ni wadamu ni wafu nye kizimu. Nyewe kina abanga sime bachiko zibano. Elisho futuja kwa tulitadio kuti? Kubo. Kubo. Nga bachiko zi. Kubanga tiwali waliba kadiba mtu mulala. Abalinya kagere kwenkana bano bano bane bigendererwa bwana betonze tebijja kuddamu bwana tebetonze era bijja kuddamu kubanga ono ndoza yenye bomujja mu mutimanyo kuteka ku sowani era gusigalanga gwego kusinja ku ngabo yeisa obanga bemulabi mulukiko kata lukiko ba ukole mukozi kakalu bawandike Na mama chini kiba sanyi saa, mwosonge. Mama nyukura mama, mama nanyi ni nsonga zino sili senyo. Chacho kumbatizo mchimagua. Nchi, kare, abana, abana. Sengabe etonze. Nibane etonze la mungeri ya ganti. Nange ndi muzadde wabwe. Abana abo nandi baddemba sonyiwa. Kubele okukuba siku ya kugunjula. Okukuba siku gunjula. Nayo omwana bwabanga yemenye mutima namanya nemenye ddala ng'omuzadde kuba nange era ndi nnyaabe wadda ngambye nti ate maama oli yinza okugamba ekigambo nsonyiwa ekijjaako muntu ki mukulu bwe bw'aba akiŋŋambye nange ndi muntu mukulu nsobola okumusonyiwa tukizganyiza n'ekyo bannange bakola akakalu Je suis un peu plus de temps. Nafumo mumbo gwemmere ekyano kituula ne tulya entaba luganda kakati ensonga ye bevudde mu ddiiro nebino byokuwandiika obuwandiisi era bikola ki bigwa mwana n'asigala nga akoze ki naye kiri akikolera ddala kubanga kimukwatako n'akwatako ne muki ne mu nsawo n'embuzi ye gyabadde aluza nti ajja kibitundamu emitwalo asatu naga wekanji weyo olw'ekibonerezo kino mbale omutango n'olwekyo nze njagala kukubira nga ŋŋamba Chabana bano bakirize okuddayo ku nnono bakole ekijjulo eri bakadde baabwe betonde bulungi tumanye nti abaana bano bakoleza eki bateredde betonze bananga batuuza kye tugatokerezganyiza nakyekyo Yale sisi tani, kichi gamba shiama ni chayo gede chikuru niyo. Uwe nisi yunga dina kwa kusindi langa batu wani. Ndaba kuwangu nchi omwana, omu ya oyu, akusi gebati wani. Yani walizato uli omwana, okuda moku wata gana, sisi bankola chi. Eh? Uwe nangu yoga na wanchi bankola chi muka chiko. Noche, okaka sechi mtu echo, amwana oyu, akwate muchi, msao. Asumulu kula nchi, ataba, naka batuja katuli banyi. Kwa dengini mwa, ndaba nchi. Watuja tichiba sanyi chiza mwana kwenye agabu watu Atuwa mkume chivu wakitano Chijia kuya ambashi Neke njini atuwa mwuna juwa kati mwuna Oli njina Sikusa sigani mkazi we Aso wano kula ndi akuma wako yaki Boto ndila watu uze Kukira kivamu Mbalobozi, mdobozi hili ya tibani nanga Kusinja kukenda kula chuna chino Nsaba mwuso nyiwe Nane chairman ni mtuwa dima Kupaka di atu Anyomye chairman Na watu uze abalivu Nolo chichiga ambaji Nolo So, tukiriziganyiza Mwe Mugenda kukola ekyo chairman kyayogedde. Ekyo okubiri singa balemererwa okikola. Njagala tuve wano mu kakiiko nga musazeewo. Singa balemererwa okukola kino. Tujja kuba tulemeddwa oba tujja kuba tukola kino. Ekyo okusatu bakikola mu bbanga ki. Kozo ono ajja kugamba, nze ssente z'okukola ekijjulo mu myaka ebiri esobola okuba nga nzifunye. Soka nawe twagala tumanye, bwe banga bakola ekyo, oli okubeera nga naye alabika okuba nga mu mativu, yino teeka we bbanga. Bobakirizo kikola abaganda bagamba nti omusango
kumanya nyumba ambi. Kino si kya miaka. Bwe tuba tusazeewo nti tugenda kukola kijjulo. Ekiseera kiwanvu kye tugenda okubawo kya wiiki bbiri. Tubeere nga tudda wano okumaliriza ki ensonga eno. Ekisooka, waliwo olabyeyo ku muntu alya ng'akaaba. Waliwo alya ng'anyiize. Kyonna kye banaaleeta ng'ekijjulo mu maaso g'abakadde baabwe bwe gujja okuba omutango bwe gujja okumalawo ensonga zonna. Olw'obulungi bw'abakadde n'ekyalo, abaana bano bakole ekijjulo ekigatta abakadde bano. Abaana baabano bannanyi bakiwagi, abazzukulu bamanye kitaabwe kiki kye baakola bajjajjaabwe. Abaana abo kigenda kubakuliramu, nabo tebagenda kikola. Ate nabano olw'okubanga bakoze ekintu kino ng'abaana baabwe bwe bali, bajja kuwulira okuswala mu mutima, bajja kwemenya mpolampola paka lwe banaakola ki, lwe banaateeya. N'olwekyo kyekijjulo oba ssente bwe ziyoba teziriiwo, tubawadde ebbanga lya wiiki emu, ekijjulo ekyo kibeere nga kikoleki kikoleddwa. Era bwe waba nga waliwo alina obusobozi obuleeta ku ebyo binaakola ekijjulo ekyo, tuva wano mu lukiiko nga tukitandiseeko okukakasa nti ensonga eno bagitegedde bulungi nga bwe tugyagala. Ndowooza chairman awabadde kiri abannaye. Tetugenda kudda mabega lwa nsonga tumaze omusi ssaawa ssatu naaba tuli mu lukiiko. Otegeera? Kati mukama wange, lwaki olinnyo mawagali? Abantu bano bonna bonna okubanga bonna bonna boogera ekintu kimu, naye nga gwe omutwe gwo gumu gwokka bwoguti tegukiwulira, gwe tosobola kulowoozaako nti nno oli mukyamu. Gw'onaanywawo amazzi, gw'oba ng'oli n'oli ekyalo kyonna kikwekokkola, gw'olowooza onaanywawo amazzi? Chairman by'ayogedde obiwulidde? Kiki obyogerako nga batumaliriza? Chairman weyanzanise olw'abatuze yonna kuba kiki eky'amazima? Mbadde nfusechamani akugamba otule mu kamera abantu bakulabe, si kwebuzaabuza. Kiki eky'amazima? Nange kye mbadde ndi mbadde sikitegeera. Naye olw'abatuuze ne Chairmani ne kabineeti ye yonna, saba munsonyiwe. Ne bamaama bange. Nesebo, simanyi wafuse mu mpaka. Chairman, omusajja amukubidde eddala n'afuka mu mpale. Soka okoleba oti, ka muteesa ko. Omusajja yafuse mu mpale si. Sebo, ofuse mu mpale. Bamaama bange. Mawagali bange. Munansonyiwesekera mu lukiiko. Ne ofuse mu mpale. Saba munsonyiwe munnaye na binnasobye. Sina kyakubawa, saba munsonyiwe byonna bye nabakola, byonna bye nkoze. Nga bwe weetonda gwe watugambye ekyo otugambye nno oyagala kuleeta simanyiwe. Genda mangu nga olukiiko terunnaggwa. Mbadde nsaba munsonyiwe muganda wange. Mu maaso g'abantu bano bonna n'ekyalo kino ne bakiyamaani bonna, tetuliddamu, tusaba munsonyiwe akatono ke tulina. Kemba mutwala, tetulina kyakubawa, tetulina ngatta kye tugenda bagatta. Naye badde tulinawo wali akabuzi, kemba mutwala, tukolenga katta mukago, tubagatte. Jumba, naye mutusonyiwe. Tenjagala okumanya, Chairman ogenda tulungamyamuko, kozi obusenga fenafena wano otusingako ku myaka. Bakikola batya? Tuli abano ate boogerako kuleeta akabuzi, baleeta akabuzi ne bakawa abakadde baabwe oba bafumba kijjulo? Bafumba kijjulo. Kaakati embuzi baba bagireese mu lukiiko, kitegeeza batandiseeko omukolo, batandiseeko ku nsonga bagitegedde. Kaakati okuleeta amatooke n'enku n'enkoko n'ebirala n'ennyama byebanaayongerako, kitegeeza nti bakkiriza. Era ekyo kiba kituwa ekifaananyi ekirungi eri abaana baffe ng'abatuuze, ensonga eno bagenda kikola ki? Kikola. Bagenda kikola. Okay. Ekitegeeza tebakoma mu kuleeta. Banga singa tibale singa tibaleeseeko, kitegeeza baba tibategedde, baba tibeetonze, ne buli baleetako ne bateekawo omusingo, kitegeeza nti ensonga eyo bagirungamizza bulungi. Okay. Kandowooza muwulidde. Si kuleeta mbuzi, simanyi mbu tubaleetedde akabuzi. Embuzi mugireeta n'okulaga kyabaana mugenda kufumba kijjulo.
Netu njia kufanu nga tulazo luna kuruwe chijolo. Abatuzo luna gendo chile na bakani. Netu na waluo songa wanu waluo jitu ya biebasi mwa biebatu nda. Tuwa wanonga tukiliziga nizane vyo mbaso nyeji. Biche batu nda. Biebatu nda, biebatu nda, biebatu nda, na wulitumiche batu nda. Echo chomu mbaso nyeji kwa echo. Mama, mama, nanyini kwa... Chigambo, tujia kubaswenyi wabachijimu. Bagamefe, chigambo, eki, tubaswenyi achivana. Elebi, tubabidia, babidia. Kakati katutandikila, wabana, tubakoze echi. Tubaswenyi. Mba mubaswenyi, mugeremo, ejo luchii, kontu, wabana, wabana, tubaswenyi, ye. Tubuwa nunga, luchii, kwa luchitegibu. Wange, chigenda, tuzi, wanurundi, mulala. Mama, ono. Mama na nyini kuzala bana atasagala demo kulaba nga nyigira mama ono ndo ba ba baisa bo bya bana be botuva ono tujja kukirira ke eri emmanga era bakukwasa takalyo lye bali batwala muki mu butongole lwe bukyamu lye bali batwala mu bukyamu lye bali batwala mu bukyamu ali mukwasa mu butongole butongole Ona Luganda lutufu yagezo kuleta mbuzi ngata tumulaba tabanga tubuse ko mu chiko tulina mumwesiga oliyo mukaka ndoza banango luchiko lutube maduko meke walwe yandi agado okogere chikama chone chokuwabula eh walwe yagado okuwabula chone chone chitageze bulungi mwana mwana musirisi bagamba asirika asirikirenge dala ndali yagadde ba mama Kwa yongera kubulira abaana abo. Nawe sembira wali. Mugambe ba mama. Kati cha muleke soko cha manya babule chokola. Sagala ataba twaloze na tuli mukusamira. Ba mama. Kumusango kwa tushinga twetonze. Edo kumenyanga twetonze. Chokola ekijulo wakati wa mwe n'abatuze bonna. Ede ekijulo kino tujja kukikola kuluna kugunji. Okakasanga tujja kukikola guno gwe musingo gwe sitaddewo gwe tugenda kutandika ebirala ah ndoze bigambo bya chama ni birikiriya nyo banange kali okikole nga n'omutabani wa okulaba tugende maso bamama ndoboze bamama mujikike wali maso gwa bamama wali mama maso gwa bamama wali bamama okukiriza bajikwata ko nabo bamama okukiriza kibogera kukwata ku mbuzi eyo no bakiriza okay Ah, banange ndoza bale bazura mazima ate mwebale nyoka ati muli mukusoma muli na mukusoma ekigeke ekiba kino kikolebwa mwa baba abana bavuma bazadde bamwe. Ah, tugene maso ba mama tukole kya mani kya gani. Ba mama. Mama mama mukwata ku mbuzi bagambe mba mu ino juku atako. Kya mazima tubeye tondira. Kisabe kusanyuwa. Nimuto wanga kiriza okubasanyuwa. Naye abadde wagumu banga lyo. Soko demu choko demu statement sebo. Anone ya sanyuwa. Nadda. Ya mazima. Lwachi njogedde bwenti. Ndi kubanga lye muyitidde. Aje tuwetonde nga tuli fenna. Abadde yale ne bajali. Akirizo kwetonda. Aso kusanyuwa bali. Kwetonda. Era gwe guno omutangu gwe tulese. Mutukirize. Okutusanyuwa. Bana bange. Nze nganze. Mbasonyi nokuvolwa lero naite mudanga mune bemusango omuntu mukubo mudanga mukubisanga bwe mwati nokuvolwa lero mbasonyi siulide kuko ya mungalo na ye siulide muko ekigiro kya ddi mubanga tugena chikola ku lokpa lokutano olwa wiki ejja nishageza ye wiki emu abatuze Mwike emu ekijulo kya mani kiba kirira kubera wawe nyine ekijulo kina kubera makaga mama ono kubasobya wa mama ono kubasobya so olwo kutano luvanyuma lwa juma tujja wano bango lwe tujja ko bidde bulu luvanyuma lwa juma abantu bajje babatuze baliye Umuchara pirawa ya kuba hindi. Na abataze mu lukiko, abataze mu lukiko bana batulajane. Batulira pe bo banga. Babambe bajje. Ngeke babere ngeke. Bo bayino kudda mu nevo bakachogera. Kati ambuzi yebera we sigala we. Bagereke ya direte wachi ya mani. Yeta ya. Sigala wachi ya mani. Atate mu gichine kirose.
Mwinzo tuke atene mechiba ambala. Mwiba alatoku baba gonze ni mama wa mwa. Abana buli lubeto nde lya bakadde. Abakadde baba nno kusabira abaana. Eduwa. Mululimi lunalu baagala. Kakati abaana bano bano na mikiseji baki. Kati abakadde nga bakutte embuzi eri nga abaana bakutte ku mbuzi yaabwe. Abakadde bakwate abaana bano mu mutwe babasabire. Okay. Tukole chairman kyagambe bannange. Mugenda wali baba mukwate mumba bakusabire mikisa mubadde n'ebisirani muli mukubona abona babadde bakaba mama mufukamire mufukamire ku kamire bale ne bananga bali mu lukiko muno fena fena bavubuka kitwe kyo kuyiga fena fena tetwandi agadde tuka kuki mbere eno sokati n'abaana bali abatulaba nerere wewe kijja sigala mu history bali abaana Abana bajja sigala bagamba bano bakola ki? Kakati buli mwaka kwate omwanya ku mutwe. Ma omukwate tugende maso. Musabe sala abantu gibagulira. Mwana wange. Mbaki abana baffe. Abana baffe mugende mukole kye mwetaaga. Byonna bibadde bibasibye. Bibaveko ebisirani byonna ebisirani tubasonyiye byonna bibaveko amina ndoza tetukwemunga aha ndoza banange o program zula mazima chama nolufiko ndoza luga okay program zula mazima ndoza bano bwe bulungi bwa program eno ndoza mukirabye ogogo gubadde omulamwa okulaba nti no bano basonyiwa naye ndoza ngabo tujja kukirako wali wansi. So that's what I told you. You know, the program is the only reality show. These things is what is happening. So at least, abana katusubire tino embera tujja kuddamu kuononeka. Nchali uma mkakande nga tuline Muteso Kola Derrick. Ndo za program nga tujimaliliza nga tuline Muteso Kola Derrick. Jika online media na Gambia ya Muteso Kola Derrick. Tukirire eri wansi okulaba nga tukwasa mama nechalo. Tukwasa mama itakali ya nebali ba mujia koline jambia bichi. Then uvamu nchalo tuchireke. That's why this is the best show. Atana ba subscribing online media over Kuzula Mazima Express. You are missing. We are the champions and you should join us. Bintu bingi nye bitambudde wakati yao
na at least ngira byenjaga dokula da konti mbogeleri etakajyo nabyo nanga bwiri chalo katoto kirese kisanyufu echalo chonna to kirese kisanyufu kisa you know yeah that is the beauty of this show nabaga matino echo chechulungi echiri mosheno bolobova watu nolekanga abantu basimailinga ababade bagenda okweta mama jambya ngo labe chalo kiri bulungi so bulichimo kitambule bulungi bade mu maruka kandi ngawe nagambye natubade ne mutasokola deli kitubade kaolongo jo so umebere chinto chalacho natujja kwenyunga ko atatu kibakutuseko online media nyongera jikugabana ogenda ko chani ya mutasokola deli kitencho kane tasokola deli kabera nyunga ko so ubaye gara no mura bakogenda ko online media olabe mbera mu maruka kandi subscribinga o likinge o kolechi o sharinga videos then luvanyuma tukwatagana tobako until next time bye bye.